Waniki na Faustin abayita mwenna mbere president agenda kubera mu constituency ona kurencha yo comrade wa Waniki na Faustin mwenna bana struggle abali mu diaspora nabayeka mutukire comrade bambi mumuyambeko asobole kubanga amaliza ninga president ali mu constituency ye. All right, tumaze tugenda gena mu video eno omutu omunafu jesonyiwe ojjajisanga ku mitimbagano emirala gyonna. Kati tugenda gitandika tutya kubanga nange nyine agendo gitandika okujja ko njala kujjukiza omuntu yenna eyabadde ansaba ekifaananyi ky'omukyala gwe bayita Madina Nsereko Ntale gwe nayogeddeko nti ono yakolagana n'abasajja ba ghetto structures baddamulira okuba nti bakyankalanya akawempe zombi amaseregeta naye amambuka ng'akolagana ne ghetto structure okuba nti beetolodde ekibiina kya National Platform okuteeka buli office okubanga babega n'okubanga bakyankalanya constituency nga baagala either okulemesa Fred Nyanzi wa National Platform bo bateekewo omuyaaye waabwe oba omufere waabwe gwe bayita Lois Embogo so nga ate naye ono mukyala kigambwa si muzaale w'omwo just muzebuzi nkyakola okunoonyeza due diligence amannya gano yansereko yagajja wantale naye nga akusinziira ku sofa information gye nakafuna mukyala ono wakabano ya mukyala wakabano babaganda mannya neera bw'otula ekifaananyi era kituufu muganda mannya bw'otula ekifaananyi kituufu muganda mannya naye ebisigadde bina bali mbuuza ekibuuzo nkyanoonya ekifaananyi ekiri loudan ekiri clear more clear naye nga yoyo Madina Nsereko owa NRM atigomya Kampala ne mu youth elections ezaggwa ono mukyala yali akolagana n'abantu abo bonna okukyankalanya Kampala okuba abantu emiggo oyo Madina Nsereko yoyo Madina Nsereko mbadde mumbuuza yoyo nkyanoonya ebifaananyi ebiri clear naye omulaba yenna wakabano yoyo mukyala Madina Nsereko si mufere mulwadde wakavuyo byonna abikola wakwefula ati mukazi muganda naye wakabano yoyo Madina Nsereko nawe asobola okunfuna ebifaananyi bye biri clear osobola obinoonya n'obireeta. Alright, kati okusookera ddala njala kwebaza presidenti abantu botambudde nabo ba comrade mwena ba foot soldier aba bodyguard ne team ya security namba president mwe bali nyomo bali ddala bannamawulire mwe bali nyomo bali ddala ba comrade mwena ba foot soldier bakyala n'abaami mwe bali kutambula ku president mwe bakuma president ne team yonna gyatambudde mwe bali nyomo ddala. Njala kwebaza abantu be Budaka mwe bali nnyo. Njala kwebaza abantu be Butalejja mwe bali nnyo kuwandiza president akubera mbuntu bungi bwe muti kitegeeza people power our power mukitegedde bulungi so abantu betereja mwe bali kikuba kisaanyaawo ate mutususeeko kati mbotongole jera tandika video njala gitandika ntya nina essanyu bategeeza nti Nyandi Yosoferi ne family ye okutya ko balina kungi era nga kyovola batebakola live broadcasting eziraga campaign zaabo weziri wonna weziri kati badidde mainstream medias via social media platforms zaabwe kuba cloninga obokola editing nga bateekayo ebifaananyi bikadde bya campaign nkiddamu gowe namo na Uganda ng'okyagobe mainstream media za Uganda okuli Bukedde New Vision NBS Simanyi Sparka TV okuli BBS Telefine okuli CBS social media platforms zaabo genda gwedda lwaki Nyandi Yosoferi bade batadde olutalo nga lwakulaga nti Nyando ayine namba unfortunately namba bade bakukinga ngeteriwo okuva mu expose nti bakola ki basomba bana amasomero bambaza uniform kati bagambye Anita Amongi ne banne bwemba muleeta abaana abo tebaddamu kujja nga bali mu kintu kyonna ekifaananyizaako uniform nti bajje nga bali muleeya babawe t-shirt ezo bazibeeremu then balyoke bajje kulaala ezo ekintu ekiri organic kinjagala obbala gobbabuusa kati TV bazigambye you can't compete with the nature nopumwekolera ebintu byayo kubanga ebintu biri organic biri authentic ekifane bakireeta nga kyekyo kiri edited naye nga biri edited one Nyandi yabagambye no mwenna team ne TV ne radio temudda mukuleekaana muddeeyo mu campaign trails z'omwaka oguwedde mutandika okuleeta ebifaananyi bamupostinga bye bamulaga public nti nina enamba so ebifaananyi byonna ku NBS Sparka TV New Vision Bukedde BBS CBS byonna bifaananyi bikadde kati yabagambye temudda mukuleeta baana abo
mubalete ngamba jemu engoye zile za uniform bambaze kiyero kati wenjagala otegerere nti abasajja bano baloza tetutegeera fe tuli mu .com era kankubuuse ekintu ekiri nakyo nga tekiri edited kibeera mixed kubanga kikwata omuntu oyo abadde so omwetegefu nti agenda kufuna uniform y'ekibiina ekyo ku ssaawa eyo najja buzinga bw'ayambadde kati ekintu ekifumbirire ekipangepange kyekyo kye balaganga congregation yonna eyambadde yero oba nfuna njagala ofuna ebintu bibiri ekintu kyonna nga kiri nakyo nga si kifumbirire mubeeramu multiple mixed colors olw'ensonga abantu abamu tebalina ekibiina tekigabye t-shirt abantu bennyini ekintu bakitege nti balina busobozi bugula t-shirt ne bajja mu ngoye zaabwe za bulijjo kati ekintu ekifumbirire ekifandinge babagabye t-shirt y'ensonga lwaki Gashumba yayomba n'ennamyalo ku bintu bya t-shirt mujjukira bulungi nnyo nga bamuggyeko tende kuba t-shirt kati abasajja baleeta zikanta nga zijjudde t-shirt buli constituency gye bagenda nga bagenda bagamba mu tawuni mitwalo t-shirt mutwalo t-shirt n'okulinnya basi kati mukitegedde bulungi nnyo omanze ndi wano kuwonda bagenda nadibanga Pro Max leero mukitegedde ekintu ekiri nakyo kibeera well mixed with the different colors kubanga omuntu abazze nga talina budde bugenda kugula t-shirt kyagirina n'ekibiina tekyagabye t-shirt ne bajja nga bali mixed up bulungi ekintu ekifumbire kiri edited bajja bonna nga batadde mu yero kaleegi emu ne basobola okweditinga ebifaananyi baga nti balina abantu mukitegedde bulungi nnyo olwaleero kati mba mukitegedde wenjagadde mbabuusize olwaleero mutegeere ekintu nimalo kitegeera mulyoke mutegeere kati yagambye tebaddamu kuleeta baana abo nga bambadde uniform ekyo nakibagaana n'abagamba abaana bajje nga bali mu ngoye za bulijjo balikoba baweki ba uniform za NRM kati mukitegedde byebifaananyi yagee temuddamu okuteeka ebifaananyi biri kale temujja tuswaza olw'ensonga tebalaga live stream nga nopu bwekikola bo bateeka ebifaananyi biri edited ne bu video buli edited nga tebataddeyo live stream to challenge national platform nti mulina support mukola live stream nga Nyandwe talinatuuka nga Nyandwe atuuse nga bwayogera ne campaign trail nga bwetyo tumanyi mulina abantu mukitegedde bulungi nnyo kati ekyo bwekitowe kiri nakyo mbazo kibategeeza nti abasajja bali mu kutya kiki kye bazzaako sigenda kusooka bagamba wabula kambagambe njagala okubaza bannayuganda mwenna bategedde ekigambo kye bayita protest vote. We are the young generation. Omukulembeze atambudde buli constituency sofa mu east n'abagamba twetaaga ekintu kimu mugende mukalonde mukakuume mukabanje mu celebrating with immediate effect mbako musirikale nago mutya kubanga it's your constitutional right. Njala baga mu musajja wa Madagascar eyingira mu 2009 mu buyinza nga abantu bamwagadde olwalero yadduse dda mu ggwanga nga genozi emusazeeko amajeni gajegattako genozi yamusazeeko amajeni gamujjako ne bamujjako tugenze olwayo obuzibidde nga Cameroon kiri bwekiti Cameroon genozi ne yagambye nedda tukooye emyaka gy'otufugidde bagenze mukaba bakimanyi nti bagenda kuwangula ne bajja kulangirira mwani na mukane bagamba tekisoboka engumi evuga emanyija gavuga baagala bia baviire kitegeeza nti mwenna musobola kikola fe advantage tulina already tulina numbers tulinyanga generations amaje manyivu buli omunyivu sawa ya kunula gwanga lyaffe muganda nge president agende mu okalonda kakuume kabanje celebrate wona woli muganda wange tugenda mukalu nga tetusubira sayima bakamba tulangirira gwo ino okulangirira akalwa akavudde mu kulonda kwa Kyagulanyi ku lwa Uganda empya mu kifo ky'okufiira mu loogi mu kifo ky'okufiira mu mipiira mu kifo ky'okufiira mu kunywa walagi genda weeweeyo ku lw'eggwanga lyo muli millions and millions of Ugandans okusinzira ku kyenda bye leero mu east ne mu central muli millions and millions mu lwanirire eggwanga lyammwe president abage mu lwanirire eggwanga lyammwe oba waali oba taliiwo kubanga buli kimbagala kikola baga mu sendi mugobe yero wona wali kati okubalaga nti eno genozi yasimbudde ye Uganda ebulako Justice Park
kino kyekibadde butalejja ulira essa video dakika musanvu na kusanyika dakika 3 zokka then tuyoka tusimbula video nyine ekindi kyokuwasa kusaba tiimu egi leba president leba tiimu y'abaana bato enjura negwa otuba kufayo ekino kye bayita change. This is what they call a revolution. When they ask you what is a revolution, this is a revolution. When they ask you what is a revolution, this is what they call a revolution. This is a revolution. A bad man, His Excellency, stay away with your people. This is a revolution. It's raining, but they don't care. But they don't care. This is what they call a revolution. This is a revolution. This is a revolution. When they say what is a revolution, it's a revolution. This is a revolution. Tunakuuza nga revolution, tono answer nyingi. Baweti no kuba kuuza revolution, utari bagambire bintu bingi bagambire ki. Kuba kuuza revolution. This is Butalecha. Ejino Butalecha. The president is speaking to them. This is a revolution. Never make a mistake with a revolution. Never make a mistake with a revolution. This is what they call a revolution. They don't care about the rain. They don't care about the season. They don't care about the sunshine. They don't care about the bush. This is a revolution. What is a revolution? Tell your friend this is a revolution. The president is referring to them. He's in the rain. Oh my God. This is Butalecha. This is Butalecha. This is not Kampala. This is not Kamolcha. This is not Raise. This is a revolution. The president is waving to them. He's young and energetic. Echinchoba kweta revolution. Twasemerera munonga aliwo talijja mu bali kikola kati nga sinnagenda njagalayo owekitinisa eyateekebwa n'afumbirwa okulyenguzi n'okubba eggwanga n'okwogera oluzungu agendeko president gy'abadde akubeya akakuŋŋaana akakuŋŋaana akakamu njagalayo muteeketeeke gwe baafumbisa amataffaali g'ekajjansi gwe baasomesa ne bamukuza nga yalina okwogera n'oluzungu buli kimu agenda akubira akakuŋŋaana aka mu kifo president gy'akakuba bivikundi laare n'emu agikubeyo tulabe nti basula ekyo kiwedde. Alright, tugenda mu video entuufu. Mu kusookera ddala njala otula omukisa guno okwebaza mikwano gyange mwenna abangomera ku mukutu gwange ogwa YouTube. Mwenna abakasobola okujoyininga okufuuka bammemba mubalire ddala. Sijja kumenya mannya gammwe kuba tewali yampadde lukusa kwogera mannya gammwe naye nga sofa muli 22 mu namba. Ekyo tuyita omukwano mutuufu. So njala kwebaza mwenna abajoyinize ne musupportinga. Naawe bw'obanga oli willing okusupportinga ng'oli mu diaspora mu Uganda ng'olina obusobozi okona mu link gy'emutandao ya YouTube channel naye ogenda ku main channel yennyini waliwo option ebbiri waliwo subscribe ne join ogende wali join wokona then details YouTube ejazikuwayo nga yo details esizange za YouTube then you join you become a member nobanga osobola okunsupportinga go ina mu issue obadde ngono nyingiri yo kunsupportinga mu kusupportinga mu page eno na YouTube channel yange please okona mu link gy'emutandao wansi n'ogenda mu option ya join then you join ebisigadde bina YouTube ejja bikubira sibi yange bya YouTube nene ezo nobanda anya joininze afuse member agenda okusupportinga bwe banyoba balire ddala ebbanga lyemba kolede kati guno mwaka tungira gwa mukaaga tudda mu struggle endala so mbasaba mwenna abasobola to support me link ya YouTube channel ogikona mu ndikura ku main channel yange then waliwo subscriber n'ogenda ku join wali option ya join n'ogikona mu join ne kwa details how to join to become a member nobanga osobola okusupportinga so mwe banyoba balire ddala mwenna abakikoze mwaweza 22 wiki kitali kyangu nnyo kusinzira ku research gyenkoze naye banyoba balidira temojjanga okwo kati video etandise. Video etandise etya abaganda mwenna gyemuli obukulembeze bwa Uganda bukyanga etandikawo butandikidde mu Uganda butandikidde mu Buganda wakati era omutima gw'eggwanga Uganda guli mu Buganda abatandika eggwanga Uganda baganda neyagula
independence obwetwazi bwa Uganda bamuyita Sir Edward Mutesa nete bayina bamwogerako tebena kibogera ku Buganda nga n'amasanyalaze agali mu Uganda era Sir Edward Mutesa ye yagasasula okukola Owens Forest Dam kitegeeza nti Uganda ezanya ekintu kinene nnyo wabula Uganda egenze ekuza esomesa egunjula abakulembeze abantu bangi nnyo okwetola ensi okwetola Uganda yonna okuba nti bayingira mu bukulembeze wetwogerera essaawa zino Busoga yegasse ku mukululo ogw'otaagala kuddamu ku ekigambo kyonna kye bayita NRM West Nile as well kitegeeza nti eyo yonna ggwanga tutandise odikapitalinga kiki ekisigadde tugenda basa buli muntu yenna agenda kulaala ya Museveni ng'olindiginasi Uganda famire bagikolimire mama bamukolimire tata bamukolimire na buli n'abaana bo n'abazzukulu bakolimire tubategeeza nti abasajja bafuga eggwanga si banna Uganda ebbanga ddere olwero ogende kitegera mu video yayo bw'ova wano n'osigala ng'ogenda kulaaleza Museveni ng'oli munna Uganda indigenous obeerako ekizibu oba lubaale we omubi oba kiki ngerako bazanya abantu b'e Busoga Museveni yasindiseeyo abantu bagende simanya obwakabaka bwa Busoga simanya ab'ebitiibwa bagende nga boogera mu bantu bakopa kampeyini ekiro wabula Abasoga bagamba no tuganye bye boogerera Kyagulanyi bagamba tetumulimba mwalabeko ekyakabanda kye bamukoze kati waliwo omukungu obwakabaka bwa Busoga eyakubiyeyo ka minerali ekiro bakadde ka function n'agamba Abasoga Museveni amutuma mugende nti twara mana twayanga bamugambye twara eri watugenda otandikira video lwaliro ka video kekano ya mukwano gwaife His Excellency Jeriwe Kaguta kati gwe Omuganda kikulekawa obusajja bw'emmengo Obunyarwanda obwafutubbala emmengo bujja mu constituency bujja ku byogambo temulonda muzzukulu wa Buganda kibalekawa mwebale nnyo mubalire ddala basajja b'e Busoga n'abakyala b'e Busoga kutegeeza bantu mwakuwa Museveni kati njala tutandike video eno mu butongole before nga tunatandika video eno mu butongole ebifaananyi bino njagala bibalaga omukyalo oyo ye Janet Kataha Museveni Kembabazi atayina nsibuko oyo Janet Kataha Kembabazi tayina nsibuko mu Uganda yoyo ono ye muwala we Patience ono ye muwala we Patience Lwabwogo one Lwabwogo tunyo mix tayina kitaawe tayina nyina mu Uganda musajja muki musajja Munyarwanda oyo Lwabwogo lwaki mbalaze ebifaananyi bino wagenda okuva ekinyusi kyaki kya video kale mmala obbalaga ebifaananyi ebyo video eno mugijjukira bulungi video eno Should the Muganda be after spending 35 years in the power 100% 99% of the power should be from one region. The wealth should be from one region. The rest should be either puppets or employees. And at the best they would better be slaves. That is the new Uganda we need. We need a dynasty, a very serious dynasty. I know His Excellency doesn't like these things, these ideologies. Doesn't want these ideologies, but I'm not alone with such an ideology. We are going to seize education and the health completely. We become part of it. Then we end up in agriculture, and
the Premier's office, we control the refugees and all those. Then we extend beyond all boundaries and make sure that we are the people in charge of each and every aspect. Then we go to the all right. Video mwajira beyo kati. Bangambi esomula video. Video etandise. Oluvanyuma lwa bannayuganda okuzuukuka ne bagamba kyekafu okuddamu okulonda omunyarwanda yenna okufuga eggwanga Uganda nga Nanyindo Yoseferi bamuzaabidde maaso bakyamwagala. Obunkenke bwoyolekedde mu famire ya Nyando Yoseferi era ne yabikamu ebiwayi bisatu. Obunkenke bwoyolese mu famire ya Nyando Yoseferi ne yabulwamu ebiwayi bisatu ebiri mu famire esaazi n'otuwogerera. Waliwo ekiwayi ekya Nyando Yoseferi kennyini ye kyakuliranga ye nenga ate Windows mye. Waliwo ekiwayi kya PLU ekikulira Muhoozi Kanyarugaba. Kati waliwo ekiwayi kya Lwabwogo Janet ne mukazi we Patience Lwabwogo. Kati sagala osiriwazibwe abasajja bano bakola ebintu bingi nnyo mu kumanya ne mu butamanya n'okubuzaabuza. Mu butamanya ne mu kumanya n'okubuzaabuza bakola ebintu bingi nnyo. Mujjukira akatambi kano. Omufere Benehini lwasembye okubeera mu Uganda yagamba Patience Lwabwogo nti nkulaba wano Mukama akindaga muwala bwe olina office enne gy'ogendamu Mukama akindaga kitwale olina office gy'ogendamu ennene naye saba Mukama akindaga. Kati Mukama akindaga tebabalaga kiki kyali amulaga wabula kibadde kizimbe ngenda kuba project ya $5,000,000 eza $. Ku Sabinda Chikasatu Musatu ngenda kuba project ya $3,500,000 eza $. Kati Esawa zino ngenda kuba project ya $3,500,000 eza $. Nadibanga Pro Max kaka na katambi. And I see the government. He sees government. I see the promotion. Connected somehow. I don't know what position. The Lord is not showing me that. But there's something divine. Yeah, this woman's destiny. I want you all to pray for her. Obudde tuyita butono. Kati Benehini omufere ini n'amala n'amufera ati nkiraba kitwale. Oyina ekifo ekinene mu linnya lya Yesu kijja. Bali bamaze omubuulyako kikiba planninga. Kati tuli mu kalulu akakufana okuwona njala bategeeza ladies and gentlemen Nyando ne family bategedde nti teri agenda bba wakalulu. Ne banaasomba ne bakola batya akalulu tekaliyo bakimanye. Ngenda bba buli engeri gye bagenda okukabba mu ne kansooke mbabula ekigambo kino. Bategedde teri agenda bba wakalulu era bakimanyi nti chaos ejja balina kye planninga. Gurupu zino essatu eya Nyando Yoseferi muzeeyi tova ku main ama tekyalina Windows era tekyategeera bakozesa nkozese. Muhoozi Kanyarugaba did grade ranking general under his PLU mwakuba Muhoozi Kanyarugaba ku local ne ku international level nayika nagwa nayike vivi ne mu family mukuba nasaanawo. Kati ekiwaye ekira kya Janet ne Noyi Patience muwalawe ne Lwabwogo omusezi. Kati Janet agamba ye tayagala kutabuyinza bwa bannayuganda ayagala Banyarwanda banne basigale mu buyinza era bagenda busigala mbatya ng'akozesa muwala we okuba nti first lady nga Lwabwogo yayagala okufuuka president. Lwabwogo yagenda kufuuka president atya. Abazze bangoberera emyaka ebiri emabega nayogera konti Lwabwogo yali atandise okudiringa mu kusuubula ebyokulwanyisa nga abiyingiza eggwanga
nembagamba ko ntuwani bakwatire Tanzania abali kondoza mujjukira kati ladies and gentlemen Lwabogo ayagala kuwamba mukoda kuwagala kuwamba Sezala we Nyando Yosoferi Muwero plan ku before or after akalulu kati bwawamba yolo kuba nti yagenda okubeera architecture w'ekintu kino yabajjanga agenda okulidinga koditeeyo afuuke president bagenda kikola batya kino Janet abatamanyi kisobola ofuluma Lwabogo abatamanyi kisobola ofuluma naye kati kamba eno project ya million ya 3 eza dola gyendi mukuba bakitegedde nti Nyandwe takyalina lugendo bagenda mukuba akalulu Muhozi takyalina kyasobola kukola bano bayina kuyita mu ngeri banna Uganda mbu nga bebasi bage mbunga mwebasi Lwabogo ng'akolagana nnyina balina amajja agaabwe agali mu SFC nga balina ekiwayi ekyali mu SFC balinamu ne mulejjula ame abantu abaaka bano kati Lwabogo already ayina emmundu oba ebyokulwanyisa ebiri mu Uganda nga babiterese ebira biri mu South Sudan gyabiterese ebyokulwanyisa ebira biri mu South Sudan kati ng'ebyokulwanyisa bino bagenda okukozesa mu kibayita secret coup d'etat secret to coup d'etat naye nga kino badde bakikola nga public ebadde ejja kubeera court offside nga temanyi awambye yaani era kiri mu interest yaani era badde bayinza okubatwala nga tumutegedde ne mutandika ogamba Museveni tumuwonye nga ne agenda okujja yono Odrek Lwabogo ngera mbate mujjeewo omuntu yenna era benyiri basigaddewo kati mukulu Odrek Lwabogo Janet Kembabazi ne muwala wammwe Patience Lwabogo mulinga ebyoya nkiddamu mulinga ebyoya by'enkoko service nga bangamba specify ebyoya mulinga ebyoya by'enkoko mugende muwambe ewammwe e Rwanda akaluka ino genda maaso ate nga protest vote kino badde bakikola nga tebagala public emanye nti wagenda kubeerawo okuwamba jjukira ne Didigi yayina plan ewamba kitaawe niyo okuba nti bano bali babantu badde kuba mutadde ku ttaka kati Lwabogo babadde ne secret coup d'etat ne nnyina Nazalawe ne mukazi we nga bagala kuwamba ggwanga ebyokulwanyisa biri Sudan South Sudan wano ebira biri mu Buganda wano bwe babitadde Lwabogo nga nona kuwajjo Odrek Lwabogo omusezi the night dancer secretly yakunganyiza ba TikTokers nakunganya ba YouTubers nakunganya ba social media influencers n'abantu bannamawulire bamanyi basobola mukola nga in case could it happenings bani bagenda okubeera ba sympathizers ati kati mubadde mugamba Museveni ebintu bimulemye kati ate within the circle bibamuwambye bagenda kutereeza kati tuleke tuwoya Odrek Lwabogo ate yagira tutwalatwalamu okusinzira mu bwembeera nga badde mbagambye Janet ne mutabani Lwabogo ne muwala omulinga ebyoya by'enkoko mugenda kuwamba banyammwe mugende mukinonyerezeeko Odrek Lwabogo yesterday yabadde ne meeting alina ba TikTokers ne babasasula ba influencers ne babasasula bo TV ne mainstream media babasasudde nga kino kigenda tebababudde kiki bagenda kukola nyamga nti enete mutubeetaagira mujja kuba mujja nga badde bakitegese okuwamba eggwanga ng'ensi temanyi mu bannayuganda mwadde kuddita nga mugamba kyekyo Museveni bamuwambye agenze abadde agenda okujja futa ku badde bagenda kuleeta Odrek Lwabogo abatuuleko nga muwala wa Museveni Patience ye first lady kati kino olwaleero millions za 3 eza dola mazo zisalamu obwayi kati public etegedde mugeze muwambe. And I'm here to inform the international communities, including those Ugandans who can't understand my language, that Museveni's family and the entire NRA regime, they are in panic as we speak right now. In their family, they have divisions. Which division? One division is led by Nyando Yosoferi Museveni. The second one is led by Muhoozi Kainerugaba. The third one is led by Janet Museveni, Patience Lwabogo, and Lwabogo himself. But unfortunately, after realizing that Museveni is soon vacating this world, secondly, after realizing that they have defeated Muhoozi Kainerugaba in all corners, now the only option to obtain power is by a coup d'etat, which is organized and funded by Janet Museveni and Lwabogo. They are going to be using their
SFC wing, which is separately known by Janet, Patience, and Rwabuogo. So, very soon, before or after election, Rwabuogo and his partners in crime, they are planning a coup d'etat against the will of Ugandans. This has been taking place secretly without public notice because the public was about to be caught offside without knowing who is behind the coup d'etat, because they fear that they can't win election via democratic elections, which are right now taking place in Uganda. So, Rwabuogo and his mother-in-law, Janet Museveni, and his wife, Patience Rwabuogo, they have been planning a coup d'etat, which was about to take place either after or before elections, and either the thing has been set. The man had already shifted weapons of mass destruction. Some of them have been kept in Uganda here, and others are kept in South Sudan. So I'm here to inform the international community that any time there is inevitable coup d'etat, which is going to be led by the son-in-law of Museveni, Odrek Rwabuogo, with the help of Janet Kemba as the first lady and the first daughter, Patience Rwabuogo. Kati bakulu, nze bwenti bwenkola ndinda dibanga. Kati ekyo nakyo maze kidibaga, njagala public etegeere, naye nga kyonna kye bakola bakikola nga balowooza nti badde bagenda tukwata offside, kubanga pressure bali bubi. Ekitufu bakimanyi bagenda kulya kumalako kalulu nga badde bagenda kuwamba. Kati wulira ebigenda okuddako. Ekyembi groupu zino essatu balina enjawukana bo nga bo. Muhoozi yalina okufuuka president naye bale kati bajja mukkiriza. Lwaki? Bale bapulanga akalu kano katwala naye nga akalu kano kalimu okuleera okukomba essowaani kyabulanya batwalaganya. Nga Museveni bw'abanga nga ambya akalu kano agenda kulonda kabineti ye, Muhoozi amufule vice president lumanyuma ye age windows ziyise Muhoozi atwale, na bano tebajja kikkiza kutuukayo. Kati public saagala bere confuse bagikwate offside. Njagadde obategeeza nti Janet tannayagala kuva mu buyinza era ayagala just muwala we ne mutabani babanga bali mu buyinza nga bakozesa ebintu byonna bali mu kozesa Odrek Rwabuogo ataddemu ssente empya n'enkadde okuba nti bagenda okontrolinga eggwanga by all means mu ngeri ya coup d'etat. Ekyo mukitegedde. Wabula bino ngenda bibagamba muyinza obirabako mu maaso eyo, muyinza obutabiraba. Bw'obanga ozannya empiki werekerangayo. Bw'obanga ozannya empiki werekerangayo. Eggwanga lye Uganda liri mu political turbulence lwakuba temuzitegeera. Nabagambyeko wiiki emugabo ne bagamba nti Rwanda yasindisa amagye gajigayambeko ku Nnyandwe. Naye ate amagye ago already nerero gazzeeyo baasi 3. Waliwo sources ezigamba nti Pirato abagamba buli kimu kifunye temwandyesibye nnyo ku bannayuganda mukomeewe wammwe Rwanda. Naye ate Pirato y'omu n'asindika amagye. Pirato y'omu n'abagamba mumanyi nti temugeza ne musiikuula olutalo lwonna mu Uganda okutta bannayuganda. Kijja tuwa ekifaananyi ekibi na wano wennyini mwandibadde muddukira mujja kuleka nga wali unstable politically. Olw'ensonga abantu bangi bajja kuba badduka e Uganda nga badde Rwanda ate nga tetusobola bagaano okujjanga n'ensi gitabangula. So nze nandisuubidde akalu kano kagenda nga bwe kali mukaleke bannayuganda beesalira wani agenda bafuga. Naye ate ayogera ebigambo bino mu corners endala ate era yasindika n'amagye gano. Kati simanyi ekigendererwa kye kiki nnyo bwe kiri ku nsonga zino. Ekyo nakyo mukinoonyerezeeko mujja kitegeera. Mbagambe Rwabuogo agenda kubanga supportingibwa Janet, agenda kubanga supportingibwa Mula Museveni, amagye gali mu SFC okuba nti baagala kukyusa buyinza nga teri munnayuganda ategedde. Olw'ensonga nti Janet naye ayagala kusigala mu buyinza nga tavuddeemu ng'akyakirimu okukuuma ebintu byabwe nga muwala waabwe ye first wife w'eggwanga wa first lady nga kye baagala okukola. Olw'ensonga tebaagala kuta buyinza batya. Kati mbagambye bannayuganda mwenna abali gye muli, ene coup d'etat
which does any coup d'etat which happen in Uganda right now or today, from today onwards, and it doesn't favor Ugandans to return power into the favorite people choice, that is Robert Kyagulanyi Ssentamu, or any other civilian in Uganda, and who is not related to Museveni's family. That coup is not in the interest of Ugandans. Nchidamu coup d'etat yonna mu Uganda ng'obuyinza tegenda buddiza abantu naddala omukulembeze ayagala abantu bonna mu kona neyo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Eyo teri mu interest z'Abannayuganda era mugigaane. Kino kankiddemu. Coup d'etat yonna okuwamba okujja mu Uganda, oba Diddigi yakukoze, oba Sale yakukoze, oba Janet, oba mutabani we, nga tekufevalinga abantu ba Uganda kweddiza buyinza nga ba civilian, naddala omuntu ayagala eggwanga lyonna, eyo coup d'etat si yaffe. Era awo protest vote wetandikira. Nkiddamu protest vote wetandikira buto. Ngera tubeere bwerinde nti esanafu etambula egaludde okuva olwaleero ne mu January ekigwawo kyonna nga tekiri mu ngalo z'Abannayuganda, ekyo si kyaffe ky'Abanyarwanda. 1. Odre Lwabogo talina kitawe, talina nnyina mu Uganda, naye Munyarwanda, talina nsibuko. Era alina Abanyarwanda bagenda okukozesa okumuyambako, naye ng'ekigendera kyabwe twawuduteeka mu Buganda nga tebatudde mu kitundu kirala ky'ekiggwa kubanga ate era balina kutta Baganda. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Kati njagadde nkibategeeze nti coup d'etat yonna ejja nga teri mu feva ya muntu ayagala eggwanga lyonna, omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu, eyo si yaffe. Tugenda obutereevu mu protest vote oba okulonda gyekuli batekuliyo, naye nga mukitegedde possibility nti n'okulonda kuyinza obutabeerayo, naye ngenda bannyonnyola gye bujjawo katono kati mukitegedde. Ekyo ekya coup d'etat nkibategeeza temubeera fuudi n'ekintu kyonna nga si kyaki si ky'Abannayuganda. Awo tuvuddewo. Kati bwe tumala okuvayo wantu awo, wulira bino wammanga. Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu, manyi oli mu eastern side of the country. Akaluka lwe twogerera essaawa zino okasigadde mbwomu, abalala bonna tetubalabako, okasigadde mbwomu era go campaigninga. Buli Munnayuganda yenna akimanyi nti akaluka kano okasigadde mbwomu go campaigninga, abalala bonna bali mu kukola ki? Bali mu kutya. Wabula abantu abasinga onnyo bade beebuuza ng'oggyeko obulwadde bwa nnyandwe obutamukkiriza kuba kampeyini, buli wakyali so reluctant bw'atyo. Kati bannanga mazima gaagano, ensonga lwaki nnyandwe ali reluctant, akalulu baakabbye dda ne bagenda kukozesa system empya eyinza okubanjulirwa essaawa yonna yeeruwa. Nnyandwe ali reluctant kubanga kiriyo wakiwanuka ne ttiimu yaabwe y'abafere ne ttiimu y'abafere baleese system gye bategeezezza Electoral Commission gye bagenda okukozesa mu kubba akalulu. Uganda tagimanyi, president tagimanyi, buli omu tagimanyi, yeeno system gye bagenda okukola yeeruwa. Na kino babadde tebakimanyi nti ensi egenda kutegeera ekintu kino. Mbagambye era nazze nadibanga Promax yeeruwa. Ekyakwasizza Gaayo ono gwe tunabagambye Aaron Masembe oyo ekyamukwasizza. Okay, no problem. After the number, please. Kati ekyakwasiza Aaron Masembe adiringa mu IT na kukuŋŋaanya data. Kati badde bamugambye ajja abayambeko mu kukola system eno ey'okuyingiza data by'okulonda. Kati yagenze okizuula
nga system gye baleese abantu tebagimanyi yakubba nga tasobola kwetaba mu kubba buyinza wa bannayuganda yeruwa. Mr. President Kyagulanyi Ssentamu wonna wooli tukimanyi bulungi nnyo nti constitution ya Uganda etugamba nti buli munnayuganda alina endagamuntu ate nga yeewandiisa mu kulonda yagenda okulonda. Ye system emanyikiddwa. Wabula kiri owakiwanuka ne banne abaffe bawa Museveni amagezi n'omugamba akabalete system empya gye bayita biometric voting system. Biometric voting system ye system gye bawadde byabakama ebadde egenda okwanjulirwa either nga tutuuse mu November ba mu December bagambe nti tugenda kulonda nga tuyambisa biometrics voting system. Ye system yemu gye batwala Kenya ne failinga kati lwabwogo ne banne saako kiri wakiwanuka gye bagambye Museveni gye babagenda okukozesa yo ensonga lwaki Museveni ali reluctant nnyo olw'ensonga badde baganda kituusako obusuuzi ng'ensi tekimanyi. Yensonga lwaki bazunga n'ebikeesi bya worldwide bajjako abantu fingerprints details babajjako nini bajjako endagamuntu. Kati mbadde bwebuuza lwaki linina bwe badde bazikozesa naye nga zino biometrics babajjako ebinkumu bye bagenda okukozesa nga system eno gye badde bagenda okuintroducinga nga bo aba NRM ne Electoral Commission be bagirinako access wokka. Era nga omuntu yenna agenda okutiikinga nti atiikinze Kyagulanyi balonze Kyagulanyi nga mutaddeko ekyenkumu eri mu system y'omusaba zaabwe basiimula obusiimuuzi ekyenkumu kino bakiplacinga ku kalulu ka Museveni. Mutegedde? Simayo mutegedde. Biometric system ey'okulonda mujja kuba mulondesa by'enkumu ng'oteeka eby'enkumu kati ekinkumu ekyo nga bagamba ng'omuntu gwogenda okulonda omanyi ng'omuteekako ekinkumu kati ekinkumu ekyo kyo eri oluba weebala bwokka ne mu process eriyo ba data entrant abeera mu system ba hackers nga bw'oga nti ekinkumu kitadde ku Kyagulanyi wooti tebategana bo nga bagenda mu system ng'ekinkumu kiri bakisangulayo nga bakipestinga mu kalulu ka Museveni nga ye asigala agenda awangula kati mmwe nga temumanyi kyovula reluctant era bataddewo system eno ng'abantu badde tebagimanyi nga badde bagenda gireeta buleesi bagibasuleko. Simon Bakama naawe nkwabizza system yammwe gye mbadde muleesi ey'okubbiramu akalulu Mr. President wonna wooli very soon or late okujjako nga bakyabandoninze biometric system voting bagireese dda era buli kimu kiri mu place. Y'ensonga lwaki babadde ne time etambula ne machines oba equipments across the world eziri sophisticated okuzingiza ku bifo naye bagenzi baligestega bana Uganda across the country kuba zibadde bagenda okukozesa kati Mr. President abakulembeze mwenna bakansala bachairman C4 chairman C5 mwenna mukitegeere nti bano oba oyagala oba toyagala ye system gye badde baleese nga gye bagenda okubbira nga tegera public ekoleki egitegeere kati nabyo mbyabizza mbisazemu obwayi ekyo nakyo public ekitegeere. Samuel Bakama njagala oveyo mpakanye nti system eno temwagireese era temwagiteesezaako temwagikiriziganyiza nayo ne kiyowa kiwanuka n'abala mu gavumenti gye mugenda okukozesa naye fun enough ba stakeholders omuli ba presidential candidate ne ba candidates bonna bali green about the system. Public eri green about the system. Ekintu kino singa abadde bakikozesa mutufu wakyo bandi badde bakiteeka dda mu nkola omwaka mulambe emabega nga bakisomesa abantu ku TV ne ku radio ku byalo na buli wamu wabula tebannakyogerako wantu wonna badde bajja kulonga kaseera katono nnyo okulonda kubaga nti kati okulonda tugenda kukozesa biometrics voting system kibadde bagenda okukola nga monna Uganda aveeka namusabala ekijonjo ebukeeri nga talina kyasobola kutegeera ku kintu kya biometrics voting system nga takimanyi batwala obudde ababo olwo bagenda kubeera bali briefed ngaffe tebali briefed nga leba polling agency tebali briefed nga baba bali briefed kiki bagenda okukola balina ba hackers kyovula baleeta ebisajja byawaweeyi
mwete mwategera lwaki baleeta ebisajja bya Huawei. Temwebuuza lwaki baleeta kampuni ya Huawei Kampala ne leeta ba CEO ne ba technocrats bonna bonna ne babaleeta. Kiki ekyabaleeta system ey'empya gye bali bagenda okukozesa. Kanayo ngirinyeemu eggere nakyo abantu bakitegedde era njagadde president otebeera aware about that. Electoral Commission buli kimu kitegedde mbaabiza wabogo premier mwe jabiza kati bisigadde mukama yanaamanya kyanansasula nze ogwange ngukoze out of the door. Kati wano wetulaga wo mulize obulungi nnyo. Mulize obulungi nnyo. System y'ebyokulonda njibagambye mugitegedde katuge tugende wano. Munnange Ssekabaka Kayemba Nantabuulirwa yasaabalira mu lya bbumba eryato. Mu budde wabeerangawo Ssekabaka Kayemba yali mufuzi nga wambazuulu nga bamugaba ebigambo byonna munnange tawulira. Lumu ayagala okusaabalirako ku nnyanja Nalubaale mu bitundu by'e Munyonyaawo ng'asangawo eryato eryali ebbumbirira obulungi ng'alikkira. Bamugamba munnange baffe eryato lyogenderamu si lyato ttuufu, eryato bbumbirire ng'abagamba mmwe mumanyi ebyammwe no lyato. Wattu ng'alikkira ng'akwata nkasi ng'aseeyeeya atuuka mu makkati g'ennyanja Nalubaale ng'eryato lyonna limerunguluka nga Ssekabaka Kayemba Nantabuulirwa bw'atyo ng'ennyanja Nalubaale emumira. Bwe butyo n'Abaganda bonna abadde balowooza nti Nyandi Yoseferi abaagala nnyo nga bavumirira Obuganda nga bali mu NRM nga bakwata Baganda bannaabwe nga batulugunya nga bagoba buli muntu yenna ali mu gavumenti n'okumucunya n'okufuna amaanyi amangi olw'okuba nti bali mu gavumenti. Wulira bulungi nnyo. Wetuwogerera essaawa zino 2 in 1 he or she 2 in 1 he or she Proscovia Narweiso gakaba gakomba Nyandi Yoseferi Tibahaburwa n'atabwekomba ate teyamukombyewo ova yamukombye wata. 2 in 1 he or she Proscovia Narweiso munnange gakaba gakomba. Nyandi Yoseferi yamunaabidde mu maaso era n'amulagira agende atandika okubeera embuya mu military barracks wabeera bakulu. N'amugamba awo munnange anzise lumu osinga sobola genda mbuya ku officers mess ninayo abalabe bangi bajja kunzita. Nyandi n'amugamba ojja genda. Kati munnange Narweiso akyakonkomadde akyatya ogenda embuya kubanga yakola abalabe bangi. Wetwogerera essaawa zino General Proscovia Narweiso bamuggyako dda security badde mukuuma ne bagizaayo era nga Museveni amaze omugoba amugobye ku mulimu. Security team ye badde mukuuma yonna mmye ne bamuggyako abaddenga abantu batambula okuli omuwandiisi ow'ekyamago tuyita PA naye bamuggyeko. Waliwo n'omwami gwabadde atambula naye Morris naye aluzira bamutadde emikono gitawomera muwemba. Saako ne sekuritale we ng'ono abadde ku ddaali ya kapiteni mukyala naye ali mabuusu nga bamwambudde takyalina muntu yenna akola ki amu wembejja nga bamugambye okubeera ku surviving alina okudda ku officers mess embuya military barracks ku Semwayi. Ono kyagamba nti tajja kisobola bajja mulya obunyama. Jukira omukyalo nabadde atinkula entale eza layisi ez'ebbeeyi saako n'ezaalooni ng'amanyi yakikuba ng'alwanyisa Abanyarwanda mu State House saako n'abo abantu bonna bandiyagadde okulaba Nyandwe nga yeefudde nampulira zibi. Y'ensonga lwaki ennaku zitokyamula ku TV essaawa yonna yandibanga bayita omusajja w'effumbe Kigozi kubanga kasita agenda ku Semwayi embuya Kabaka aweddemu dda. Nyandwe bw'ati bwamusasudde. Munnange omukazi yakubye emiranga n'akuba amavi munnange ennyamba taata tongoba bw'oti n'amugamba Abaganda mulwawo kutegeera mulinga embwa kati golowooza mbadde empweguyonkalira kiwano genda.
amaje bagamojeko abantu boda badatambula bonna bali mu komera asigadde tayo kati she or he 2 in 1 naye bwatyo yandibanga olugendo lwe olwokuba nti akomekeredde lwerwo ebisingo byona mujja bitegera mu nkubo nenga musoka mu kimanye nti he or she oba ko kitufu kyali esawa zino takyasobola kugamba muntu yenna nti gwenja kusiba gwenja kukwata yomundeetere nze njogera eyegitegenda kubeera yo kulonda tugalewo mpaka nga government eterezezaayo eyo takyasobola byogera omukazi buba bali mukulwana kulonda kujjiwo government taking of one atira tunatekayo kulonda ono mutabani wange kyabu byogera tabitegeera fe twalwana takyasobola byogera oyo gwe bayita Nyando asasulira mu golodi mu kopa ne mukuteeka mu ntana akusasulirayo kati bange mukazi wattu he or she 2 in 1 animalozi bambi bamujjeka amayinja gonna era temwewuunya either nga afudde diplosoni oba nga afudde temwewuunya nga afuse nkasiri eggwanga nga abuze oba nga afudde diplosoni bamuyita diplosoni bamuyita diplosoni mu Luganda wakati ali depressed bakita diplosion ali depressed kubanga takitegeera kati oyo ne muganda manya naye awedde Nyando amujjewo n'abala oyo naye awedde okujja nga bayinza okulwana otobe baga nti lumbe yamwogedde okatumukomyewo tumuswaze ekyo nakyo musobola okikula neze nga fulumeza nti mwamugobye mwamwejjeeko nenga abadde n'entalo yalwanyisa Nakyobe amusebbali nalwanyisa Nakyobe nalwanyisa Nakalema nalwanyisa abala bangi nnyo badde alwanyisizza nga era n'omuze ogukola signature kupapula ebimu n'awa orders bino bigenda maaso okubba amataka okukwata nga asayiningisa Nyandwe n'asayininga Nyandwe ne ssente empya n'enkadde za bbye kuba kaada ab'omuluwero triangle biki abadde n'emisango biyitirivu nnyo kati bamwekobanye ngaye bakoba natambala ebirundi n'abala bagoba nono bwati bwagenze so he or she bye Vietnam naawe tulabyeko naye musobola okulwanyisa information musobola omujjayo ne tumulabako oba naava n'agalubira yogedde si bituufu neffe tukimanyi n'ekyajjo nakibalaze ekyomwokya kabaka wa Lwenzi bwe yavudde n'aga nti banzikiriza ogenda naye era ndi mukosefu banzikiriza ogenda naye ndi mukosefu ekyo nakyo mukitegedde ekigenda mu maaso naye nga bamugambye alina kubeera mbuya naye agamba tasobola kugenda mbuya ayina abalabe banyo bye yakuliyetinga kati kino nakyo mukitegedde bulungi nnyo ekiri mu nsonga eyo kati wulirizawo nnyo wano gwe Munnayuganda munnange naddala Abaganda bali mu Buganda buno bwakanjira bo baweereza olwaleero Nyando Soferi akalulu kamutudde mu buli maawa era nga abasajja bomambuka bamugambye over our dead bodies you should take away your bararo from northern Uganda. If you don't take our bararo, don't try to come for votes here in northern Uganda. As we agreed, please take away your bararo from northern Uganda. So Museveni instructed almost 70% of the bararo to get out of the northern Uganda so that he can secure the votes. Cut. Kiche kyazzeeko abengulu bamala okugamba nti tukoya abalaalo Museveni twala abalaalo bo ebitundu 7 abalaalo babalagidde baveeyo olwa Museveni alina okufuna obululu wabula Museveni yabagambye nti don't worry, you come to Baganda asleep, are very easy to be compromised, and when you kill them they don't come out to shout. So in northern Uganda, it's a different story. Come to Buganda, occupy the land, our control. By the chikambo control. Kati mwenna abaana ba Buganda, abali Buganda. Kutwala amataka kugenda kweyongera. Ejo kuligenda kweyongera kubanga abantu bano balina n'emmundu, buli muntu omulala alina emmundu ye ne magazini. Nenga nabaga nti intelligence nesinga obungiza abasajja bali mu government. Kati mu Buganda mulinde abasajja bajja. Abantu bali mu Kato corridor mulinde abasajja bajja. Bavudde mu northern Uganda. Museveni yabagaye mujje mu Buganda kubanga bo be bafu basiru tebakayana ani bobatta teyagenda kuba ndulu muveeyo mujje wano wansi muveeyo eri nga bwabikola bulijjo
Sabaganda bonna gye muli njagadde obategeeza ensonga mugitegere bulungi nnyo nti abalaalo bagenda kujjaawo mwetegereze ettaka lyammwe mukitegedde bulungi nnyo. Kati waliwo ekira kye mutannategeera. Waliwo omubbi omukulu ono naye nga tebamusongamu tebamwogerako kubanga yeekweka nnyo. Ladies and gentlemen, ku ttaka erimu abalala ko bagenda okusenzebwa wiiki ewedde ng'emu nabasomi nabagamba nti mu Luweero Museveni ali mu kugula mataka ng'agaguza ssente ziva mu bitongole bya gavumenti. Ssente zisinga obungi ng'ovivuddeko classified expenditure gye bamuwa waba yagalidde. Ssente endala ziyita mu kitongole ekiramuzi n'ekitongole ky'amateeka kye tuyita judicial ne justice. Ebintu biro biri nga bikomandingibwa Kiriwa Kiwanuka. Ssente zonna ezisinga obungi gye ziyita Kiriwa Kiwanuka n'azijjayo n'azikwasa Nyandwe n'agula amataka agasinga obungi. Ntegezeddwako nti ebitundu ebisinga obungi okutandikira Katwe genda ku Lake Victoria wonna ssente amataka gonna gasinga obungi Nyandwe yagasasula. Era singa batwala obuyinza nga basuubira muyinza okulaba okutandika okusengula abantu ku mataka mu Buganda wakati mu Kampala mu mukono wa Kiso Entebbe n'ewalala kubanga amataka gano lode bamaze obuddageeguza nga balina n'ebyapa. So omukulu Kiriwa Kiwanuka mukono gwa maanyi nnyo mukubba ssente z'omusolo bukyanga yingira mu ofiisi azibba n'azikola byayagala mugagga muvundu asayina nga ddiwe z'empe buli kimu kyonna ekya Uganda Kiriwa Kiwanuka yakitunze mukitegedde bulungi nnyo ku nsonga eyo. Bwe mmala otegera ekintu ekyo njalabbaga Abannayuganda mwenna gye muli mu nsi yonna muggule amaaso gammwe waliwo kye mutamanyi kyekiriwa. Mufunye omukisa for the first time mu bulamu bwammwe. Mufunye omukisa for the first time mu bulamu bwammwe okujjako gavumenti nga temukozesezza mmundu. Nkidda mufunye omukisa mu bulamu bwammwe okujjako gavumenti nga temugenze mu nsiko nga temukozesezza mmundu. Mutya via protestive vote. Mukimanyi bulungi nnyo nti tebagenda tulangirira. Systems zizo bagala zireeta empya. Naye kati mwe musinga obungi ku kabinja k'abaana abantu. Mukira bulungi mwe musinga obungi kabinja k'abaana abantu. Ngenda kusaba na Uganda mwenna gye muli. Buli omu asobola. Essaawa zino tandika okukuyega munno okumuteekamu mutima ogulwanira eggwanga lye. Ntunuulidde bu video clips obubadde Madagascar nga basire Queen bakutte zomba bakutte amayinja balonagana ne poliisi. Tunule basire Queen b'e Kampala. Tulavuka b'e Kampala. Ntunuulidde kale gy'abasire Queen abawala abanyiriza abalungi nga beetabye ku battlefield bali mu kukwata amanya bafafaga ne poliisi n'amagye. Bwe mmaze okulaba video netunula ekiri e Cameroon nga abaana beye ku street ba mukono ku mukono jinja muggo ku muggo nga abaana bagamba ekimala ate bwe nebe video eziri e Uganda sofe kyakabera mu Buganda ne mu Busoga netunulira abaana abato abavubuka abato abawala abalenzi nga bagamba ekimala neggwe ng'ali mu Kampala otunulira weak point oba akantu akakyamu konna nojja n'olumba national platform n'olumba Kyagulanyi naye ng'osula mu lumu emu toyina mulimu toyinawo survivingira ng'olumba Kyagulanyi. Nze wano olunaku lwajjo nagenzeko ku migration lwadde lwa Balaza nasanzeewo admin mupya. Nambuza gwe namugamba Lumbuye Fred. Nangamba ova ne mugamba nva Uganda. Nangamba Uganda nti how is Uganda? Mugamba Uganda is bad. Nangamba Uganda is bad nengi. Nanga what's taking place there? Ne mugamba tulina dictator maze emyaka 4 mbuyinza. Nangamba come again 40 years. Nangamba are you stupid?
Nemugamba, I myself am not stupid. But what is in Africa, it's not in other countries. There are too much chaos. There is kidnapping, killings. That's why we are suffering. Nemuga, I myself am not stupid. I'm a political activist. And I can show you my social media platforms, and you see that I'm totally different from others. Maybe could see me about the code data. Now, wow. Fight hard. 40 years in power. In power, 40 years. 10, 20, 30, 40. Twamaliza musajja ngamba fight harder. Because if you don't fight for that country is going to be occupied forever. Nemugamba, what? Nangamba, yes. Nenga yasose kunvuma. Nangamba uli musiru. Nemugamba siyo omu ku basiru. Nemugamba nkulage social media handles nenzimulaga nangamba wow. Kati nanzijako ekyo busiru. Nangamba ola sigala ng'okola ekintu ky'okola. Olonze nejeredde nezzeeko ekyo busiru. Kati bannayuganda basinga obungi mu diaspora ne mu komite z'abaddugavu muganda ova Uganda nga Uganda nti ani mukulembeze Museveni amazeeko emyaka nga bw'ata kusekeredde nga atunula ebbali asooka n'akutunula bw'atanga ne mutegeera bulungi kiki kino kyabadde ku gwe nasanze new admin naye buli munnayuganda ali kuno nga yafuluma eggwanga Uganda oba ogenze Kenya oba ogenze mu nsi zonna bwe bakubuuza ova nti Uganda omukulembeze nti yanti Museveni nti amazeeko nti ana omuntu oyo atatunula bbali kusooka kwewuunya ntegeera yammwe asooka kuvuma busiru kana omusajja byasusiranga nti muli oli musiru muga nze siri amanga those and the reason I was why I'm here it's because ABC nangamba okay fight hard mwenna kuno kwe muli bali babe babuuzizaako ne muga musajja nange emyaka ananga mukolaki era omuntu we bw'atawuuna ekokuwuunako gati mwenga muli basiru oba n'aseka n'akuba mu ngalo n'agamba really 40 years nti ye n'agamba nedda it is impossible kati nasanze ekintu jjo kyampisizza mubi ne at the end of the conversation kyampadde hope kati njala baga ba comrade one bosanga omuntu nga ina platform TikTok Facebook oba Twitter nga avuma kyabula bavuma nupu musasire kubanga musiru tamanyi kyakola perinsi wosanga president nga afuze banne emyaka ana nga generation zonna bazisse politically economically nga bazisse nga neye yennyini avuma bagisse tamanyi kyakola nga anoonya akantu oba kyagula yogedde kino najja nakadisikaasingako ne mubuuze gwe okola mulimu ki ku myaka gyo osobola otandikawo bizinensi osobola otandikawo essomero ow'omusolo maama waakola mulimu ki gwokola mulimu ki nga tasobola kinyonyi just ekyo bakiyita ignorance bwe tuva mu ignorance ne tufuna hate ng'omuntu ayagala muntu lwa personal nga alina hate ekirala the biggest number of Ugandans more especially youth abali mu Buganda tebalina information tebasobesezza kimala one mu Uganda batusomesanga political education eyo ng'akusomesa history by'obufuzi mu Uganda babasomesanga civic education kwe kusomesa ebintu byonna ebitegeeza ku ntambuza y'eggwanga obukulembeze n'emirimu gyonna na buli ki to be civilized that is civic education ne bamugjawo ne bagenda ku university ne bajjawo constitutional studies nayo eri part of politics bagijjawo era singa kibadde kisoboka n'amateeka bandibadde bagajjawo gasoma Uganda kuba nawo gali part galimu courses eziri political bandibadde bagajjawo lwaki kubanga tebaagala mbeere nga muli informed about their country
about your country. Kati bana Uganda bona bali green oli akwata TikTok navuma Kyagulanyi bomubuuza more information about the country talina kyamanyi bombuuza more about politics aga politics tankwatako no mugambo vuma Kyagulanyi ate politics takwatako politics Kyagulanyi politics oli navuma candidate wa national platform mugamba go muvumira ki mbwanti oyo ali weak no mugamba ali weak gwe ali strong okozewo kinga tasobola kunyonyola okitegera nga takimanyi nti YouTuber ekimufudde YouTuber nyina nekite basasola center afune course gyasoma aberenga alina omulimu n'amaliriza nga agenze ku YouTube gyafudde professional naye nga tasobola kuliitinga kintu kyonna oyo n'abeerawo kati abantu wate bali informed teri mu nsi yonna wogenda kusoma course ku degree level ne batakusomesa constitution ya nsi eyo teri nsi gyogenda tosobola genda mu nsi yonna kusoma ku university zaabwe nga tosomye constitution ya nsi eyo it is part of the coursework ne mu university za Uganda zisinga constitutional study oba subject eri part of the coursework mu Uganda Museveni yajijja olwaki kubanga tayagala mumanye bifa ku ggwanga lyammwe tayagala mumanye bifa ku ggwanga lyammwe kati abantu abo abavuma abavoola nga tamanyi kye bayita value ya myaka na 4 decades nga tazimanyi bambi abantu abamu bakwata empula beetaaga kujjanjaba bwongo lwaki jonna yogedde ekigambo baga nti independence ya Uganda yagulwa bugulwa Ssekabaka Fred ku Luwangula Mutesa yagigula ne Owens Falls Dam Ssekabaka Mutesa yateekayo ssente za Buganda independence ya Kenya Mutesa yagisasulira independence ya Tanzania Mutesa yagisasulira bete basobola bekusomesa era nombuuza Buganda efuna ki mu independence ya Uganda nga yateekawo ssente ezo tekiriiwo tebasobola kikusomesa naye agenda kigamba wabula bakusomesa information etandikira ku 1986 naye nga 1986 teriko nsibuko kuba these are not Ugandans okitegera the reason as to why ensi ziri zifunye mangu nnyo wetwazi ne jeno zine zikola mangu they are informed they are sensitized kyetuyita sensitization they know they are right njala kugamba 80% of all youth in Uganda they are not sensitized they don't know their rights they don't know their constitutional rights tebazimanyi tebakimanyi Kenya people are sensitized Madagascar je batutte genozi je tutte they are sensitized Cameroon they are sensitized kuskudaki kesembe basituse kati mubane Uganda badda ku TikTok kwasama kubera ku bibozi kubanga they are not well informed about their government okitegedde kati njera kugamba mu sente zifulumizibwa mu budget ya Uganda buli mwaka mulimu sente eza sensitization okusomesa abantu constitution mu nnimi zaabwe okuva ku LC1 mpaka ku district sente ezo buli mwaka ziriibwa Museveni kyakola ng'ajjako portion ng'azitwala Kyankwanzi muli finale Kyankwanzi jagiyita li final ensonga bakusomesa NRM theory how to protect NRM to protect Museveni and his gains tebakutunuzaako mu history wa Uganda ateekeddwa kubeera atya yali atya Uganda egenda kubeera wetya nga Museveni avuddewo oba nga obukulembeze bukyuse ekyo tebakikusomesa bakusomesa NRM Museveni abaddewo atya bakume batya ebintu byabwe ofuusa otya mbega olidde otya olukwe bantu biba basomesa ebyo ate ekyo kitegereka kinjagala okutegeeza ekiralo ko kitegera mu kitegera mu ekiralo wamanga omuntu bw'akujjako okutegeera n'okumanya aba akusse gw'okimanyi ne Museveni kennyini yatidde nti Nuupu bwe yainitiatinze enkola buli Munnayuganda abeere n'ebbendewera kyamutiisizza kubanga for the first time ye kennyini takikolangako. Let me brief and precise on this information. Museveni is in panic because in his entire rule of 40 years, he wasn't expect Robert Kyagulanyi Ssentamu to initiate
the practice of allowing Ugandans to hold the national flag, which sign shows the independence and the love of their country. Kubanga naye tachikola akakugaba bati mukwate bendewera. Bendewera etegeeza oli munna Uganda ke kabonero akalagge eggwanga gy'osibuka. Lindako. Nga Museveni mukirana mukanga akyali mwempeke emera. Bulwaberangayo independence enguudo zonna ezifuluma n'okuyingira Kampala naddala enguudo eziri ez'amaanyi zonna zaasibwangako bendewera ya Uganda okulaga simbo nti we are independent. Omaze ebbanga ki nga tokyakiraba? Omaze ebbanga ki nga tokyakiraba? Nga ne independence esembye wano jjojjuzi ly'abalamu. Wulira wano. Ne independence esembye wano jjojjuzi ly'abalamu. Tekuli bendewera zonna we zaatimbiddwa ku luguudo oluyingira olufuma Kampala lube lw'Entebbe tezaatimbiddwako. Obadde okimanyi nti ensi bwebeera ne independence abakulembeze baliraanye ensi eyo n'okuva mu nsi endala bajja okweta ku mukolo ogwo ogw'okujaganya n'ensi eyo okufuna obwetwaze. Abakulembeze bameka abazze ku mukolo ekololo balokunywa ku mazzi. Tekyali muntu ayagala kweriranya nnyando Yosoferi tibahabulwa. Kabere wa Congo, kabere wa Rwanda, kabere wa Somalia, wa Kenya banya basindise vice president naye nali awo kifo tekina makulu. Kabere wante wali muntu yenna wabula kiyakoze yewandiikidde ebbaluwa mbulasha ya mukongratulate zeteeka munda mbu ya mukongratulate nze ku independent yewandiikidde ebbaluwa. Lwaki? Teeka munda alina embassy mu Uganda, alina ambassador. Lwaki ambassador wa Teeka munda tebamuwadde muzindalo kujja kwogera ku independence call okutuusa obubaka bwa Teeka munda okukakasa nti obubaka bwadde butuufu? Yewandiikidde ebbaluwa ne bagiteeka ku social media. Ne ku mukolo gwa independence abantu abo bajja babawa chance okwogerako okusinzira ku history bamanyi. Lwaki ebbaluwa yemu yokka yafulumye ya Teeka munda? Lwaki ambassador wa Teeka munda si yaze nawo obubaka awo? Teeka munda wandikawo Teeka munda temumanyi. Teeka munda kiza mu luzungu namubabuulira ddasala kugera amanya ge wano muteeke waawo Teeka munda. Nga n'ebbaluwa teriko stamp ya embassy eraga nti oba ambassador of the Federation of National Republic teriiko. Bewandiikidde singa ebbaluwa yadde authentic yadde n'okubeerako stamp nga ne ambassador wa Teeka munda yadde alina omuzindaalo ajje awo obubaka bwa Teeka munda nti Teeka munda munnanga agambye yoga okutuuka ku myaka wa ne Teeka munda Teeka munda mumanyi nze njala mbaga ebintu bino nga mbiteeke mu short abbreviation. Teeka munda mutegedde yoyo Teeka munda. Teeka munda ono yewandiikidde ebbaluwa nga teriko wadde official stamp ya embassy ya Russia. Kale stamp yandibuzeeko. Ambassador wa Teeka munda alibadde ajjira mu mwaka n'agamba munnange mukulembeze Teeka munda agambye munnaye congratulation gwa naye teyabyogedde. Kitegeeza nti tekyali mukulembeza ayagala ku associating nani na Nyandi Yosoferi. Omuntu yekka eyandibadde associating ne Nyandi Yosoferi ye Salva Kiir. Naye Salva Kiir amadinisa gayiika. Kati amadinisa bwe gayiika Nyandi n'akozesa advantage eyo okutakinga over security mu ggwanga lya South Sudan. Mu kutekinga over obuyinza mu ggwanga lya Sudan. Teeka mukulu Salva Kiir kati ng'ayita mu vice president we bamuyita Benjamin Bolo Mero yawandiise
ku South Sudan TMS yono Vice President omupya olili yakamacha ali midali yakumacha bamutekayo munda kati ono Vice President ono oyi Vice President kati Vice President yawandiise bwati jukira amajega UPDF agali South Sudan gijako kuma government yayo kati balina ogasasula naye sente zone zibadde ziva mu mafuta aga Sudan basasula UPDF nolo tebasula batasula nyando uli byagambye Vice President Benjamin Bolo Melo empathize Nilopet account to pay UPDF forces Juba. In the shocking development in this morning, Vice President Benjamin Bolo Melo has reportedly the empathy that the Nilopet account ordering Ayuelo Ngolo to release the funds without delay. According to the confirmed sources, Nilopet staff were expecting their payments tomorrow, but Vice President sudden directive redirected the funds to cover the October and November salaries for Ugandan People's Defense Forces UPDF. The move came amid growing international tensions over the government plan to relocate to SSPDF forces from Gadia to Luri, allegedly to make room for UPDF troops. This latest action has sparked widespread concern within the government and security circles, as a question arises about the legality and the motive behind the diverting national oil reserve to foreign forces payments. Katichitokota. Oh no. Sente zibadde okusasula abasirikale ba Sudan basasulamu basirikale ba Nyandwe ate nga zijja wa Nyandwe direct. Kitegeeza nti bana abasajja tebakyana kibagenda gamba bantu buli kimwe kyabwe kibaweddeko kati ye panic ye balimu essaawa zino kati awo mutegeddewo bwe mmala otegeerawo information gyemba wadde kati njala tugende ku general politics abaddewo mu ggwanga waliwo events ze batabanyonyodde kanzi banyonyere muzitegeere 1 katusooke kweno onaku lolwaleero videos batereddeyo nga mu Luweero Nyando Yosoferi ne banne ba RDC ba RCC bagenda maaso okujjayo ebipande bya president okwetoola Luweero leero balina ekyalo kye bagenzeeko nga abaawo tebanywa guteese nga banywa baba tebanywa guteese bo baagala bintu bikyaka babage temujja kujja ekifaananyi kya president era abadde akijja bamugambye mukuluzayo ekifaananyi ekyo nga nnabuze simufungize bamugambye kizeeyo nga nnabuze simufungize so eno enkola gye bagenda bakola okwetoola eggwanga lyonna okujja ebipande bya president abasajja badde bajjayo ekipande kya president ne Honorable Kabila nga bateekayo ekya Museveni naye abantu babatabukidde sajja oyo gwolaba oyo kate abantu bamukube kibooko oyo ali mu kizzaayo aleeyo munda ali mu kizzaayo biri byolabaawo wansi byo bya Museveni ebyo byolabaawo olaba oyo ali mu kizzaayo oyo mubalazeeko ndoza kambala gena noono abantu balalamu abantu baganye baaba
abasajja bamanyiire tamanyi nti Luweero twakuba Museveni kati ekyo mukitegedde kati kinjagadde obbalaga ekibadde kifudde Luweero kati olunaku lwajjo bwe nakoze live ne mbagamba nti ku bukodyo National Labourers Movement oba National Labourers Movement bweyina okudisqualifyinga bakandidate ba National Platform kuva ku bakansala paka ku ba MP ne mbaga bagenda kunoonya basindise ba IONA buli muntu candidate wafu aliko mbega oba oli kansala w'ekimanesi firi bali MP oliko mbega akubega ne mbagamba yengeremu gye bagenda okudisqualifyinga bakandidate baffe kati bwe nabagambye amba mulowooza nimba nabadde nakava ku live nga kyapeninze emakindi waliwo omusajja omugwira ye bukyanga abeera mu bitundu by'emwe yenga eva abeera mu kavuvuŋŋano na bukuuye buvuyo bamuyita omaani bamuyita omaalo omusajja mu kyotalo maalo ku bulamu bwe bwonna buli wabadde mu yenga abeera mu buvuyo kati era yagambye Electoral Commission emulangirire ayitewo unopposed okulonda kuleme kubeerawo kati ze zimu ku ttiimu ze basindika okukola obuvuyo obwo kati ze ziriwa nenga kino nakibagambe ekyo nti kigenda kwapeninga kati wulira ekisangibwa mu industry area wano mu Kampala abavuganya kifutibwa meya bwa Makindye okubadde ya Senior Mali yakwatira National Resistance Movement bendera ne Charles Lwanga avuganya ku Luweero. Bano okutuuka okubuka enswa kididde ya Senior Mali ne bannakibiina ki NRM abalala okuwawaabira abeggwanyiza ekifo ky'obwameeya bwe Makindye okuli Charles Lwanga Bosco Lusagala n'abalala nti empapula ze bateeka mu kakiiko k'ebyokulonda zirimu ebirumira. Wabula oluvannyuma embeera ekkakkanye abavunaana n'abavunaanwa ne basisinkana abakungu b'akakiiko k'ebyokulonda okubadde ssentebe omulamuzi Simon Byabakama omumyuka we Hajati Aisha Lubega n'abalala. Mu nsisinkano eno bannamawulire tebakkiriziddwamu kyokka wayisa akaseera katono olukiiko ne lwabuka olw'ensonga zino wammanga. Nsonga nti amateeka tegaagobererwa aga service amateeka empapula ezo eza kooti oba eziri mu Electoral Commission tulina okugoberera amateeka nti omuntu awaabye alina okusavinga appropriately gwawaabye. Okusinziira ku ya Senior Mali ne bannakibiina ki NRM bano babalanga butatuukiriza amateeka ga byakulonda. Mikolo gyange gye nfunye mu ba NRM baffe ate wanuupu agifunye atya? Waliwo omukulembeze omu kati mukulu Omar Yasin eno si Mumbai oba Bombe. Uganda is for Ugandans. All along I've been following you as a chairman LC2 Sijui Moyenga. Every time you have been in scuffles, including fighting with the senior citizens of the area, ever since I've been following you, Sijui chairman, these issues are for Ugandans. I think you are in Uganda mistakenly. Go slow. Go slow, Smith Chairman, Smith Umar, Smanyani. Go slow. You'll get to know why Ugandans are black. You'll get to know why Ugandans are black very soon. Go slow. You are ever in a case with the indigenous Ugandans. At one time you waged a war against Tycoon Chirumira. You went into a bitter war between you and the Chirumira and the other prominent residents in Moyenga. But very soon you'll understand why you are brown and Ugandans are black. I'm telling you. Katibana abasajja. Talinaako nsibuko na ye ekintu kyonna Makindye Muyenga yonna yagifula nti yagitwala. Ono ayinza okuba nga y'omu ku ba IO ba intelligence officer ababeera mu bitundu ebyo kubanga bano abasajja ojja tegeera lwaki bannayuganda baddugavu gw'oli mweru. Kati bwe mbagamba information mutegeere kati eri video mpanvu kati kankuzanyire kana ka seconds 14. Wulira. Saba bano bonna babadde wano. Bonna babajje mu kimu lesi. Nja kuyita no positive. Kyenjagala. Sebo njagala kuyita no positive. Nkakudde mbw agamba. Saba bano bonna babadde wano. Bonna babajje mu kimu lesi. Nja kuyita no positive. Kyenjagala.
Sebo njagala kuyita opposite. Sebo ye ayagala ayitewo unopposed bamulagire chairman we Makindye. Yayitewo unopposed nga chairman we Makindye. Ina ekintu kinabasomesa ne temwakitegeera. Bw'ova mu nsi gy'ovudde n'ogenda mu nsi ne oba ofunye obutuuze bwayo waliwo limit w'otatuuka. Bannayuganda bangi balina obutuuze bwa America naye balina limit tebafuna 100% of rights ba America ze bafuna. Bannayuganda bali mu Canada balina obutuuze balina right ze batafuna nga bannansi balina zifuna 100% azure mu UK mu Europe ne mu Africa monona. But in Uganda a fool from nowhere he or she can come out and claim full rights against Ugandans. Like this all, Chinechugu. Yasin Omar. You claim full rights in Uganda. Where are your ancestral home? In Uganda. No jano gambo go ina right so mwe basiru mwe eno si bombe si India. Ezensi zogenda uno ina citizenship olina wokoma. Bwezibanga rights ziri 100% gofuna 70 oba 80 ngo 20 ziri sigale za banansi. Nekati chine chugu. Techirina na record mu Uganda alina full rights against with the indigenous Ugandans. Naba nolwa katongole singi najja nagamba mbu ye aina right ajana kuteka abasirikale bakube buli muntu yenali mu Uganda walo singi katongole. Ate bwemujoge nnyo ensanafu tozituulamu. Yes, we embrace you. Mu Uganda tukiriza buli muntu yenna okubeeramu naye ate bw'ojoga ensanafu tozituulamu. Mukendeze ku bigambo byammwe mulina okubala ebigebe mwogera nga muli by indignance. Kubanga bajja kubuuza constitution egamba nti omuntu yenna kitaawe n'ennyina baba si bannayuganda ne bw'okulya mu Uganda oba toli munnayuganda ne bagenze mu kkooti ku challenge obutuuze obusobola okukyusibwa ne bukugibwako. Nensi nkatongole amalevuga kulinga sitiriwaya nono Omaro ebive mulinga sitiriwaya agamba bamulangire unopposed wano wajjajja wammwe wano walo jjajjawo. Bwachairman Omaro we muyanga wano inawo jjajjawo kwaga amalevuga kulinga kagundi sitiriwaya n'ebyo bigalo bindi oleka kulinga geki ebiwugulu bo banangirire. Sebo ekitundu kyolimu kyoga kibagala okukulangiriramu egombola Ssaabasajja Kabaka erimu buli kimu kyonna ekyobuwangwa n'ennono ekikwatagana ku nsonga za Buganda. Kati kwata otulevutu n'ogo omuntu okulinganga omupiira guno ogubyayo muzinge lwakubanga kataka odde mu maka go wali emuyenga otuule. Egombola gye weepikira ye gombola esingamu obuwangwa n'ennono bwa Buganda ye Makindye. Gwe omugwira mu kyotala gw'ojogambe nti bakulangirira n'opposite mu gombola Ssaabasajja Kabaka nga tosobola na kulanya wadde okugamba nti nsu mu bagundi mutukwata empola temutukwata butalina tukwata. Munangirira ni opposite. Tamukuddemu owulire bw'agamba. Saba bano bonna babadde wano bonna wabajje mu kiri mu lesi nja kuyita opposite kyenjagala sebo njagala kuyita opposite. Yoyo kati tumuvuddeko mubalekedde abantu be Makindye mwe mumanyi ebyammwe. Awe tuba tuvuddewo katugende ku mugundi ono. Ku mukulu ono mwamulabye nnyo abadde voko nnyo mu mawulire. Omukulu ono yayogedde bw'ati basalira gwe tugenzeeko. Yagambye bw'ati. Asimanyi ndowooza ekyo ekibuuzo kyandibadde kirungi nnyo n'okimubuuza ye mwennyini kuba simanyi kye namukola simuvumangako kyetuyombangako
so n'olwekyo ndowooza ekyo ekibuuzo kyandibadde kirungi nnyo n'okibuuza ye kubanga bwe yayogera ebugiri teyawa details zonna ki kye nakola okujjako okukola statement ati sikyamutegeera kati nange sitegeera lwaki takyantegeera ebyenkoledde ebugiri birabibwako abantu b'ebugiri bamanyi ekigenda mu paalamenti bamanyi omubaka waabwe eddoboozi lyatuusa mu paalamenti bamanyi byenkoze ku gurawundi so n'olwekyo bwe tolowooza nti ojja kuva eri obakyuse ng'ebikolwa babirabako so sirowooza nti okunjolonga okunvoola ebugiri oyina engeri gy'ogenda okusangulawo ebintu byenkoledde abantu b'ebugiri. Kamba sikire ekifaananyi mwenna mujjukira bulungi nnyo mu by elections president ze yagendamu ezimu ne ziclaiminga obulamu bw'abaganda baffe. Mu by election emu yali ya mukulu oyo emyaka gye yamala byobufuzi mu Uganda ng'ali mu Jema yali alemeddwa okufuna dde ekya chairman OC3 ebugiri. President n'ateekamu amaanyi ge n'omukisa Katonda gwe yamuwa n'aleeta omwami oyo n'amuteeka mu parliament. Era omwami oyo nga tannakwatibwa Anita Amongi y'omu ku baakulemberanga ligo ttiimu za National Platform ne president misango yonna mbawa puliyamba olugero Asumani Basalirwa yabeera nnyo ku lusege lwa president nga n'emisango gy'aba comrade wana egy'ekibiina n'egya president gyennyini Asumani Basalirwa ye lead lawyer. Wabula bwe tutuuka nga bategedde nti nope si yakumala gazanyirwako yeyagala buyinza evudde mu kate basooka giroweza mu kategoriyazi ebibiina byonna ebibaddewo nti bali mu kuzannyamu nga nope yagala buyinza. Anita Amongi n'atandika okukwata abantu ng'atandika obbafunza n'Asumani Basalirwa baamufundiza n'aba ng'akolera Anita Amongi nakati olwaleero. Kati ye kyatamanyi nti president abadde ng'afuna intero information okuva mu parliament ng'ekwata kuba Asumani Basalirwa. Sente z'abadde afuna okuva wa Museveni, deals badde bakola mu parliament okubulookinga Nuupu okukola emirimu gye mu parliament saako n'ebikolwa bye badde basuubira okukola ekibiina kya National Platform n'engeri gy'abadde alengezaamu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga takimanyi. Kati ono bamusindise agezeeko okukola statements ezivvoola oba okunasuula ekibiina kya National Platform ng'ate zifuuka diversional. Ekituufu yakimanyi. Ate ne president anayogerako kigambo yagambye nti wano temuddamu kulonda yero nombaka gumwalo Basalirwa bavaamu dda tugenda kuleeta omukulembeze omulala. Kati ono kyekyamujja enviiri ku mutwe. Kati mukulu Asumani Basalirwa Abaganda tugamba tokaayirira kaamulali gw'otalidde njala kubuuza statement Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yakoze teyatutte wadde eddakiika ene mutenda kikyamu kye yakwogeddeko odduka ki bwe babagoba ababbi nga tuli mu bbigo odduka ki otokomosa omugambo mungi nnyo. If you don't have any problem or you have been not dealing with the government, why are you scared? It is politics as usual. So you go back and campaign, as simple as that. If you feel that His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu did wrong to inform the people in your constituency that he had brought a new candidate to replace you, that was wrong, just go back and campaign, as simple as that. Toda ko TV kayana kuba tetulina buddebu eyakuleeta era yakuleeta yalese n'omulala. It is a constitutional right omuntu okujja okwesimbawo. Gwe kikutawaanya walya mu Uganda olukwe toyina kyokoledde mugiri kyosinza okukola kwe kuwasa bakazi abasukka mbana kyosinza okukola n'okukumpanya sere z'obuyambi ezibadde ziva mu Bawarabu ng'ozikolamu bintu byo projekiti zo toyina kyokoze mukulu. Ate nnyongera okukujjukiza nti ensi eraba Anita Amongi bw'atabebbika ajja batta kubanga okubabbuula kizibu nkiddamu. Anita Amongi bw'atababbika ajja batta statement giddamu. Mwenna badiringana Anita Amongi bw'atababbika agenda battisa kubanga tasobola babbulla
naye yeetaaga okubbululwa. So yenna adiringana Anita Among currently bw'atakubbika agenda kuttisa. Kati mukulu Kyagulanyi talina budde bwe kyekisooka, ekyokubiri ali bize, ekyokusatu talina kyamu kye yayogedde, ekyokuna genda onoonye obululu gy'ogamba nti bakumanyi bakwagala nnyo, wandibadde tomalira budde kuleekaana, ddayo mu constituency gye bakwagala obabuulire biki by'ogenda obakolera badde babakoledde. As simple as that. Njagadde okugamba. So temumuwa budde bwe mumuleke. Kubanga agamba yes, a professional lawyer yamala emyaka gy'abadde ebyobufuzi nga tasobola kufuna ekifo kyero C1 wadde kyero C2 until Robert Kyagulanyi Ssentamu yamukwata ku mukono. Kati bw'oba totidde lwaki okaayana? Bw'oba totidde lwaki okaayana? Oyo tomuvuddeko naye abeere waali. Tugenze ku nsonga endala. Kati omukyala Musafiri Nabbanja Jo oba luli badde balina buminira ne bagenda bakuba on behalf of Nyandwe. N'agenda e Busoga eyo. Kati wabaddewo omukyala omu n'amubuuza lwaki omugenda ku TV oba ku radio mwesoma nnyo nga mukoledde abantu b'e Busoga oba eggwanga. Naye ku ground ebintu omuntu gabi mukoze nga tebiriiwo. Ulira Nabbanja okutuuka okunyooka omukazi yambuza ekibuuzo bwe mbeera ku TV oba ku radio mugamba mukoledde nnyo abantu b'e Busoga naye ku ground bwe mujja ebintu byemutugamba nga tebiriiwo, enkulaakulana gye mwogera simanyi PDM simanyi wealth creation nga tebiriiwo. Nabbanja yamugambye I can arrest you. I can arrest you. Omanyi munnange omuntu yenna atali mukulembeze oba omulaba. Omuntu yenna atali mukulembeze oba omulaba. Lwaki? Ethic ne integrity ne responsibilities omukulembeze is to listen and to act. Is to listen and act. But when the leader doesn't listen or act, kitegeeza nti osimu kulembeza. Kati Nabbanja badde mu comfortable zone nga tafunangayo ba challenges ba challenging okusinzira ku byakoze. Yensonga lwaki ne munnamawulire oli baamukwata kubanga yagenda nalabisa. Nayagala protecting Ministry ya Health a protecting Dana Atwine ne Ruth Acheng n'akwata munnamawulire n'amusiba. Nebigenzo okuvanga amalwaliro obuna mafu. Kati Nabbanja omukazi yamugambye fuwa ne Busoga mbe tetulaba ku PDM tetulaba ku wealth creation wabula mbeera ku TV nga muwolokosa omugambo nti ebintu gyebiri. Nabbanja n'amugamba I'm going to arrest you gwe I'm going to arrest you. Nga kiki ekimuarestinza yamugambye bwe mbeera ku TV muga mukulaakulanyiza Busoga naye tubuulye mukoze eki wano nga Nabbanja byokwogera abirina. Ulira Nachaffe Zengamba ffe bwe twalwana batata baffe bonna baalwana okuleeta emirembe tusobole okukola nga tukozesa emirembe twekulaakulanye naye gweyagala buli kimu bakikukolere ekyolimba tebalejja kikola ekyo tubaweereza PDM genda mu PDM abantu nga mmwe mwekwatirira nolemo emikiso gikozesa egiriwo olowooza buli muntu wano amuzimbira ennyumba ekyo kifu ate boddemu okundeekanira bajja kukukwata obutaba na mpisa kyemuva kimufuna namu kati ondeekanira nkole ntya olaba nze naakalaba bw'oba oyina kyoyeetaaga oyita mu bakulembeze abakulembeze bonna mwabasuula abantu nga mmwe bamuletedde n'ekibiina kyaffe okusereba kakati onootumani nga mwalonda bannuupu segonna gwe walonda gwoli waawa tulina gwe otubalonda bano musobole okubabaweereza kubanga si buli muntu kyasobola okutuukirira prime minister kati oleekanira mu bantu abantu bakusunga ekibiina kyo kikuba ku ttaka
ekibiina kyaffe naye mumugyeko ebipapula bye ndabe kyayogera kyagamba. Kati Nabbanja okugamba mumugyeko ebipapula bye ndabe kyagamba ekyo bakiyita profiling. Abantu bebusoga mwe nabadde kolaale eyo munoonye omukyalo oyo baakyaliyo ekyo bakiyita profiling. Atuse n'okuga nti nze saakalaba nababulidde history y'omukyalo naye Munyarwanda kasita omuntu yenna akugamba nti nze saakalaba kitegeeza alibye ebikolobero byakoze. Kati omukyalo ono Musafiri Nabbanja n'abantu Abanyarwanda kyangu nnyo mmonyiza n'akubulya ekituufu ekimuli ku mutima. Munoonye ku mukyalo yabadde kulaale yabuuza Nabbanja oba akyaliyo kubanga ogandi mumugyeko ebipapula bye tulabe kyagamba kitegeeze bagiyita profiling. Omukyala bayinza okuba bagenda mumukwata bamukyunye oba bamutte. Kiri kye nkugambye nti omukulembeze yenna aba alina embeera y'obukulembeze okuwulira n'okukola abantu bye bamugambye. Naye omukulembeze agambibwako ate n'agamba nti oyo mukwate oyo si mukulembeze. Ensonga lwaki balwana nti president akuba PDM teriyo eri unconstitutional. It's a political campaign tool ya National Reverse Movement. Nchiddamu PDM is unconstitutional. It's an NRM campaign tool or project okusirwaza abantu. Nga bazze bakola bonna bagaggawale entandikwa Wole creation lima obusaanyi lima mulinga gendo ludensu gendo ludenkoko gendo kati ze buli mwaka baleeta y'ekintu nga bagenda mu campaign. Kati eno PDM parish model eyo campaign tool project ya NRM gyekozesa naye njala kubuuza naawe onziremu wano bawai buli muntu mu parish bamuwa sente mmeka wandiika wano mu parish model buli muntu bamuwa sente mmeka wandiika buli muntu bamuwa sente mmeka wandiika awo nkunnyonnyole wandiika muri muno parish model wandiika babawa sente mmeka buli muntu afuna sente mmeka mu parish model wandiika awo tulina obudde butusagaze dakika 7 wandiika wandiika nkunnyonnyole Juli mulungi million yamu it is impossible mpozi nga parish yonna yefuna 1 million but individual tele muntu afuna million. Mulumba agambye emitwalo 2. Kato agambye emitwalo 7. Ono agambye 1 million emitwalo 8. Buli omu ina different figure gyafuna. Mbu 1 million per parish. That is 100 million. No, it is impossible. 1 million. No. Kato kitwale bwe tuti. Njala tukolela round figure. Wano ne simple calculation entone nnyo ku economic crisis eri mu Uganda munda mu rural areas jeziri zonna nga sigenda ku specifying kitundu kyonna. What is 1 million? What is 1 million? Million imwe tegezachi Bobo jogera nyingi bwotandika ogikwata okugisaasanya terimu wadde n'ekikumi. Lwaki? Una ngambye John Kata agambye nti akakadde kambuli kyalo ekyalo kina abantu abatono ennyo kiyinza okubeera kirimu abantu 13,000 ze sente meka zibafuna. Katugende nti buli muntu afunye emitwalo 10 gya parish model. Emitwalo 10 ze sente meka? Emitwalo 10 ze sente meka? Emitwalo 10 esobola kukola business ki? Emitwalo 10 esobola kukola kintu ki?
kati awo tuba tuvuddewo tumaze okufuna clear explanation y'emitwalo 10 since the launch of parish model njagala Minister of Finance njagala Parliament Nyandi Osoferi ne Nabanja batuletere wano embalirira n'ennyingiza eya parish model kubanga when you invest you expect profits bwoteka sente mu kintu osubira okufuna amagoba mwa investinga sente mu bannansi mugamba za parish model ziziza muzigo ziziza magoba aki era sere ziziza ziruddawa mugenda ogenda okukola parish model mutu muwadde embizeemu enkoko 2 tekuligo bawante kati bw'omanyi bw'okola project wabeerawo kye tuyita profit returns after investment. You invest the money, then after no laga either business egenda kuzza magoba tegenda kuzza magoba. Era business ego investing amo sente ojuwa duration a bang no jimontalinga. The moment you invest money in your business or you know kuna ko jimonitalinga business egenda kuzza sente obo charge investing chechiruwa. Bokwata obukadde 10 oba butano bakamunoka investing ewantu mu business. Nga kaka kadde kotadde mu business tekasobola kuleta wadde omutwalo ewicho bolunako. Nga ne service ezidukanya business ate okwata deep into your pockets okudukanya business eyo teba business eba loss. Kati you can facilitate or fund that business for a small period of time, either 3 months or to 3 months, 6 months or kulaba nti esobola picking up. Boy you want duration ya miezi mukaaga. Nga business jiwateka market tesobola kuleta mutwalo wa mitwalo 2 a week oba olunaku. That means a total loss. Era mu basoma economics n'abadukanya business bagamba nti kirungi nnyo business eyo ekigale. Bulijjo weebuuza abantu bayita okutunda business goodwill kyeki. Okutunda business goodwill. Oli ya investing the sente mu business negano okolanga giteeka mu sente kati obutayo na bintu byonna afuna omuntu namuguze ekintu ekyo lumu kyonna n'akitwala oba yateeka milioni 10 naga so business mpa milioni zange nyawa 5 zenkuwa ekintu okitwale ajjemu at least ekitono ennyo ekintu akite kati njera kubuuza Nabanja mbuze Nyandi Osoferi mwana zeeko record izo neziraga nti bukyanga mutandika okuteeka parish model zino ze results era zino sente zivudde mu parish model ne zidda mu ggwanika ly'eggwanga gye mwajja sente mbwa mmwe mwali mukirazeeko tekibangawo kubanga it is impossible. Why? This is a campaign to fool Ugandans. How dare you come out, you tell citizens that you introduced the parish model and each person per village is given 100,000 Ugandan shillings. That is almost $32 or $35 as a starting capital for any business in Uganda in such a poor economic state which Uganda is in right now. A $35. Omwana tasomye talina school fees. Omwana mulwadde bamubanja rent. Taina permanent address, taina musingo gonna. What kind of system is that? Bino byonna ebintu bifu just to fool Ugandans nga badde bakikola ebbanga lyonna. Video ewedde mukaba nkuumire. Tujja sikano nakola. Mwelaba. Musabire nnyo president eno video mugisale mugitambuze wantu wonna. Mujja kitegeera ekigenda maaso mu ggwanga. Naye ekintu kyonna musabe nnyo eggwanga abali mu Buganda mugule mmere. Nganfundikira monna Uganda yenna ali mu Buganda boli Buganda boni ngoli mu Buganda gule mmere. Mfundikira monna Uganda yenna ngoli mu Buganda gule mmere gitereke mu njuyo. Kano mujja kaje nakuzoma ziri 14. Monna Uganda yenna na Omuganda ali mu Buganda gule mmere enkalu gitereke mu nyumba for security purpose. Okujja nga bane enteekateeka za bazisazizaamu
gule mmere enkalo gitereke mu nyumba for security reasons. Nkidda muna Uganda yenna wanga lya Buganda au Muganda gule mmere mu gitereke mayumba gammwe for security reasons. Otherwise, bw'otakikola waliwo ekintu kye bagenda okukola abantu. Bukujja ngo bakisazizaamu. Video wedde.